tebalina mirembe tegiriiwo. Uganda tuli ku levo nga tunaatera kwekuŋŋaanya ffenna 1,400,000 twekumeko petroli tweye ekyomulundi gumu. Bino bye njotandoza mubiraba nze mbeera mu bantu ba wansi. Naye ng'ekireese kino mputu y'abakulembeze okuva ku erosi wano okutuuka ku pulezidenti. Pulezidenti ye prime minister, pulezidenti ye speaker, pulezidenti ye erosi wano. Yeetumyeko eggwanga takyalina economic knowledge. Minister yalaajana mumulaba akasaiza y'abagamba teri ssente. Government tekyamanyi kyalina kukola. Bobi Wine bw'atavaayo kuteekawo puleesa tebalina kyebakola. Era mu abantu abawalana Bobi Wine mukola nsobi. Kuba Bobi Wine amala kunyeenyamu ne babawo ebikyuka. Mulaba yanyeenyezaamu ku ky'okugenda ebweru. Bagobi bonna kati bali bweru badduse. Bano bamuzibe Bobi Wine lyettaale balabira. Bw'abagamba nti mugwe mutoyi nga nabo bagwayo. Bw'abagamba nti mukole kino tebakyalina sikiru. Naye kaakati ka mbabuuzeemu ekibuuzo. Bino si byakatemba, si byakwogeza mutima mubi. Bobi Wine singa taliiwo, singa eggwanga likola litya? Mwe abanenya ababbi, abababbi ewammwe, ababbi baabukoowa naye bali erudda wa, bakole ki? Abalima enguzi abagi, abasirikale basajja batabanafuna musaala, bwali enguzi, yali erudda wa? Omuli w'enguzi gw'olaba ayagala obuleka naye yali erudda wa? Eggwanga lino, Katonda, nozaliri mulembe gwa Sodoma ne Gomola, Katonda ali mukutubonereza kubanga bannange obwavu buli mu bantu, obwavu buli mu government. President Museveni tafaayo olw'okuba yalina eziddukanya State House. Tamanyi nti government agencies zonna temuli sente. Sente bwe zibula mu saturation, omugwa abakozi ba government tebannafuna musaala, n'abantu ba wansi banyigirizibwa, baabasalako obuyambi bw'okulya enguzi. Kati Uganda tugenda kukola tutya? Omuntu wavaayo n'agamba tugabane tumale, singa tuteesa ne gavana, akuba tewali gavana. Wasinga tuteesa buli omu ne bamuwaayo sente n'ali onaku lumu ne tuweekya ffenna ne tuvaawo. Era bino mbabuulira nti tetukyalina myaka giwere ebiri nga tetuneeyo kya ffenna. Nze mbabuulira kubanga tetukyalina bakulembeze nabo bibasobedde. Baba sente bazireka mu nnyumba naye ne kyebagenda zikosa tebaziina kuba bannansi bonna baavu. Bw'obeera omugagga ng'oli mu bannansi abaavu, sente ziba teziyina mugaso. Muzikyusiza mu ddoola naye ne ddoola tezibagasa kubanga wano we muli ewaka musula ku bunkenke muli bannaku. Tugenda kukola tutya okutereeza eggwanga? Kyokka ate ekisinga okunnuma, Pulezidenti Museveni teyeefireyo yeekadiidde. Naye kati saasira bino ebyana ebito bibbajjo. Ffe ebyana ebito tugenda kubonaabona tutya? Nze waliwo ebintu bye njogera ndaba nga sirina n'amaanyi kwogera. Mukatona mugula ebigambo binzigwako. Ndi muka obusaavinga ensi simanyi na gyeraga. Muli mu ntalo, muli mu kuyobesa Bobi Wine. Bobi Wine kiyakoze eky'okuggyayo abaana, si kye kyazibudde gavumenti amaaso naye genda ebaggyeyo. Ne mmwe babavuga buvuzi, singa Kyagulanyi taliiwo, singa Uganda eri kuki? Nze banne ebintu binsobedde, nze gwemulaana neekooyedde. Ati okubeera mu Uganda ate abadde magomba asinga. Ate obwafu obuli mu ggwanga, enfuga eri muli mu ggwanga, ate omulambo guyina eddembe. Eri akateega ye yafa, eri tumuyina ali emagombe, ali bulungi nnyo kati ali yaasekaga nabirekera ennaku kambibonebone kuba bye baakola emisingi gwe tubonaabonera. Bamozesaali bajjajjaffe bonna abaludde ku bufuzi bo balabangaeno ensi, omulembe gw'Amini, omulembe gwa Bobo tebaatuukawo wano kubunansi kunyigirizibwa. Naye ng'ekireese ekyo, institutions butaba na buyinza, tetulina na baplaningira ggwanga. Abaplaningira eggwanga bennyini beetaaga kuplaningira. Pulezidenti afuga eggwanga naye yeetaaga pulezidenti kufugibwa. Ba ono member wa paliamenti nabo beetaaga ba member wa paliamenti. Bwe munansi ali wansi tolina mukulembeze. Babaleseezi divasioni, simanyi gundiro, simanyi biki, tebirina makulu nga muli baavu nga temanyi na kiddako mu ggwanga. Nfuja okwekwata awamu mwenna, mujje mwetereereza ensi yammwe nga bannansi. Muli mu divide and rule, muli mu kuyomba. Kati nagenda obayamba okuva mu bwavu mulimu kuba temulina gavana. Pulezidenti ategera economics ebimutabuseeko, naye sente asabiriza busabiriza, naye anaatera kulombanga mmwe. Kati eggwanga teriina ayamba. Pulezidenti anaatera kujja kusabiriza mu bannansi ekyokulya, nammwe bannansi mulowooza ayina? Kumbe buli omu yeeyiya. Tuli mu ggwanga oyabbaye buli muntu yeeyiya. Kamale ne kividiyo.